Julius Malema ngabo omumanye mu byofuzi by'eggwanga South Africa. Tayagalira ddala kintu kye bayita musajja muzungu. Tayagalira ddala kintu kye bayita kunyigiriza muddugavu mu ggwanga South Africa. Era yasitudde ekibiina kye ekya Economic Freedom Fighters. Ekibiina kye yatandika mwaka gwali gwa 2013. Ekibiina kino okukitandika, jukira yakitandika ng'amaze okugoba mu kibiina kya ANC. Olw'effujjo yali akola, jukira yali akulembera abavubuka mu kibiina ekyo ekya ANC okuva mwaka 2008 mpaka mwaka gwa 2013. Era mu South Africa, Julius Malema bamujukira nnyo mu kalulu akaliwo mu 2008 bwe yali awagira Jacob Zuma. Navayo nafulumya statement egamba nti bo basobola okutta, bonga bavubuka ba ANC basobola okutta omuntu kura Jacob Zuma. Era statement ezo yazikolanga ne zimutwaza mu kooti n'abeera mvubuka wansasage nnyo mu byofuzi by'eggwanga South Africa. Ono yavuddeyo nakunga abavubuka ne banne mu kibiina kya EEF, Economic Freedom Fighters, EFF. Nabagamba tugende mu restaurants ezenjawulo, njagala kuzuula bannansi b'eggwanga South Africa. Baba we emirimu, abazungu baba we emirimu mu hoteli ezenjawulo, mu binywere ebyenjawulo n'ebifo ebyenjawulo, hotel abantu mwe basula, ebiriro by'emmere mu companies ezitambuza abantu eza tourism. Baba we emirimu onavuddeyo n'atambula hoteli ku hoteli ng'agenda azirambula, agamba njagala kulaba abazungu bameka bakola mu hoteli eza South Africa, abaddugavu bameka abaweebwa emirimu. Tuteekwa okubalansinga ekintu kino, twagala ebitundu 5 ku buli 10 nga bagwira, ebitundu 5 ku buli 10 nga bannansi baggwanga lya South Africa. Era bw'atambudde hoteli eziwerako, akizudde n'agamba kati awumatidde, waddebula ly'emirimu teririwo mu South Africa, naye twagala okulaba ng'abantu baffe baweebwa emirimu. Gavumenti egamba kino ky'okoze Jacob, kino ky'okoze Julius Malema si gw'oteekwa okukikola. Waliwo Department of Employment and Labor yeteekwa okukola ekyo, so si gwe kugenda ng'olambula woteri z'abazungu, woteri z'abagwira ng'obabuuza muli bameka abakola wano. Manager avaawa? Manager mu South Africa oba manager muzungu? Abafanya dirira manager nti muki, nti muzungu. Agambye bwatuuse eyo asanzeyo nga Bazimbabwe banja abakolayo, n'agambye ekyo sikiinaako buzibu lwa nsonga Bazimbabwe baganda baffe, twafuuka ba Luganda n'Abazimbabwe as long as okujja kwa Bazimbabwe tekuyina wekulemeseza mu South Africa kufuna mulimu. Nti Omuzimbabwe bw'aba agufunye ate tateekwa kutondawo mbeera eremesa mu South Africa kukolera mu ggwanga lye. Julius Malema agamba ayagala balabe nga babalansinga ekintu kino, era atambuddeko woteri ezimu. Agamba waliwo woteri eyitibwa Cream Restaurant asanze ngeyo ebitundu 5 ku buli 10 bannansi ba South Africa be bakolayo, ne woteri endala asanze nga taba South Africa be basingayo obungi. Nekimuwa essuubi ng'agamba nti ebimu ku byalwanirira okulabika ng'aleeta eddembe mu ggwanga South Africa birabika nga bijja kutuukirira. Ono Julius Malema nkugambye mu butaagala bazungu yavaayo n'atuuka n'okuyimba eŋŋombo eyamuviirako okumutwala mu mbuga ez'amateeka. Yayimba oluyimba baluyitanga Dibula Ebono, Dibula Ebono, ng'ategeeza nti shoot the boy, kwata emmundu kuba ekyasi oyo ayogera olulimi olugwira oba abagwira abazungu bayita aboogera olulimi oludaaki. Yagamba bano bagende maaso n'okubatta. Effujjo lingi lyakoze, ebigambo bingi ebyawulayawula mu bannansi b'eggwanga South Africa byazaayogera, naye nga ye agamba abyogera kulabika nti alumirirwa abantu b'eggwanga South Africa. Omugwira ajja atya n'afuna emirimu munnansi wa South Africa nga talina mulimu gw'akola? Agamba y'ensonga lwaki avuddeyo n'agenda maaso n'okulambula woteri ez'enjawulo okulaba nti bannansi b'eggwanga South Africa emirimu gino bagifuna.
erone chamugobya mu ANC zali ntalo njawukana ze yatondangawo divisions mu kibiina nga zisuse kubayi yali akulembira abavubuka nga amanya ina manji olwamugoba mu ANC natandika we kibiina ki echa economic freedom fighters era nga ekibiina kino ye president wacho era bamweta commander in chief owe kibiina kino mukwangira South Africa bambala overo ngazo walaba nga chakura ino but center muze ya yambala nga ovuleze myofu ze bambala bana kibiina ache era njagala kuwe bigambo bya Julius Malema byavuddeyo okulabika nti ayogera olunaku olwaleero nga amaze okulambula woteri zino okulaba dala bannansi ba South Africa baweebwa emirimu oba nedda Julius Malema agamba nti mu cream restaurant wakiri nsanze nga waliwo 50-50 waliwo okubalansinga wakiri yebadde ekoze obubi naye asanze nga ebitundu 5 ku buli 10 bannansi ba South Africa ebitundu 5 ku buli 10 bagwira naye restaurant endala nzisanze nga majority abasinga okukolayo ba South Africa twagala okwongera okukakasa bonna abalina restaurant mu ggwanga lya South Africa nti tewali alemesa bannansi ba Zimbabwe kulabika nti bafuna emirimu wano South Africa twagala ba Zimbabwe nabo bakolere wano mu ggwanga lya South Africa Ransonga wano wakawa wera tebate kwa kola apology yonna ngategeza government n'abagaba emirimu mu South Africa abazimbabwe baganda bafe batwe kokolera wano ransonga nabo baddugavu ngaffe gano makaga aga South Africa nze sirina buzibu bonna kulabika nti tuhayalinga brother waffe omufirika yenna oba ava Zimbabwe oba ava Uganda oba avawa simuina ku buzibu kolera wano South Africa bati abazungu nabo bayina okubeera nti baweebwa ebbeetu okulabika nti bakolera wano South Africa na ye nga ere ebbeetu liweweko ne kubannansi aba South Africa babirenga bakola emirimu gino. Tetugamba nti abazimbabwe tebateekwa kulabika nti baweebwa emirimu wano mu South Africa nedda. Wabula ate era n'abazimbabwe tebateekwa kubeera nsonga ereetera mu South Africa kusigala bweru kulabika nti takola. Abazimbabwe bakole ne n'aba South Africa bakole n'abafirika abalala bajje bakolerwa nsonga baganda baffe. Fena tuteekwa okukikkiriza nti tulina ebbula ly'emirimu ekizibu ky'ebbula ly'emirimu tulina ekizibu ky'obwavu mu ggwanga lya South Africa. Era byonna biteekwa kuggwebwawo obwavu n'ebbula ly'emirimu byonna biteekwa kumalibwawo nga tutondawo emirimu eri bannaffe aba South Africa. So we are highly encouraged that we are singing from the same hymn book and we've got our ears and our eyes on the ground to yoyo Julius Malema munnabyabufuzi w'amaanyi mu ggwanga lino erya South Africa avuddeyo okulwanirira eddembe lyabwe aba South Africa naye ate nga tamalawo eddembe ly'abaddugavu jjukira South Africa babadde n'omuze bakiyita xenophobia okulabika nti bakijjanya bannaabwe twalaba bwe baakuba abantu okuva mawanga ag'enjawulo ne babayiwa amavivi amagumba ne bagamenya ag'abagwira nga bagamba abagwira tebateekwa kukolera wano ng'omuddugavu okulabika nti ova mu ggwanga eddala abava Uganda nti tugenda eri ne tubamalako emirimu bo aba South Africa era baaruutinga nga amaduuka mangi ne bakuba abantu okuva mawanga ag'enjawulo nga bagamba nti babamazeeko emirimu Julius Malema agamba bano bateekwa okukolera mu South Africa lwa nsonga bonna abaddugavu gano gaba maka gaabwe badde basonga engalo mu bazimbabwe nga bagamba abazimbabwe bangi abakolere South Africa agamba kino si kiinaako buzibu lwa nsonga gano maka gaabwe Zimbabwe isangibwa mu Southern Africa. Yoyo Julius Malema wa kibiina kya Economic Freedom Fighters. Muvubuka simu wangu nga bolaba omuvubuka omwali wano njogera ku Kyagulanyi Robert Center mu myaka 38 Julius Malema South Africa myaka 40 jalina joka ejobukulu era bwabera mu parliament yegwangira South Africa. Paramenti yebera mwe bugumu bebamu ku bavubuka bebalina mwe subi mu byobufuzi ebya South Africa yawagira nnyo Jacob Zuma nakole fujjo linji mu ANC n'agobwa mu kibiina n'atandika we ekikye kati kyaddukanya ava kulambula restaurant ez'enjawulo okulaba aba South Africa muweebwa emirimu oba nedda mu ggwanga erya Ghana wabaddeyo okubwatuka okw'amaanyi era abantu bangi kigambibwa nti bafudde ekimotoka ekibadde kitwala ebibwatuka explosives ebintu ebibwatuka ebikozesebwa mu kumaininga mu birombe gye basima ebyobugagga
munange ekimotoka ekibadde kitwala bino kyabisa omupiira mukwabika omupiira bye kibadde kitwala byonna ne bitulika abantu bangi bafudde ebitundu tundu by'emibiri gy'abantu birabiddwako wansi ku ground awabalukidde ekintu kino ebizimbe bigudde debris ebifunfugu okuva ku bizimbe birabiddwa kitundu bakiyita bogoso mu ggwanga erya Ghana gavumenti ey'eggwanga erya Ghana tebavuddeyo kuwa muwendo gw'abantu bameka abafudde bagamba bakyabala muwendo gw'abantu bati guyinza okulinnya ebifaananyi ebipostingiddwa ku mikutu emikwanira wala bakulaga ebitundutundu by'emibiri gy'abantu ebisobodde okulabika nti bizuulibwa mu kifo kino awabalukidde ekimotoka kino ekibadde kitwala ebibwatuka ebikozesebwa mu kusima mu birombe ebyenjawulo gye bakolera mining munnanga abantu bafudde gwanga lya Ghana gavumenti y'eggwanga erya Ghana bagenda maaso na kubala bazuule bameka abafudde era balagidde abantu bonna ababadde bawangalira mu kifo kino awabwatukidde ekimotoka kino okulabika nti basengukawo mangu ddala bagambye amasomero n'amalwaliro ag'enjawulo baveeyo bayambeko bawe ekifo batondewo ekifo oba space we bagenda okuteeka abantu abakoseddwa nga bakyali balamu naye nga beetaaga ssaala okulabika nti bateekebwawo bagira baweebwa first aid nga bwe balindirira alipoota ennene ssaako n'okuweebwa ekifo we bagenda okulabika nti babaweera obujjanjabi okudda engulu mu ggwanga erya Ghana bwe lito bwe lifaanana Liberia nayo kye kimu bali mu maziga kukaaba omusumba yayise crusade mu kisaawe n'akuŋŋaanya 10 z'abantu 29 bafudde mu kibuga Monrovia kyaggwanga la Liberia abantu abafudde ate yo mu Liberia kigambibwa nti abayaayi nga bakutte obwambe n'amajambiya baalumbye crusade mu budde obw'ekiro ng'enaatera okuggwa abantu mu kutya okw'amaanyi mu kudduka abayaayi ababadde balumbye crusade abantu badduse ne batandika okwerinnya akanyiga akaabadde awo abantu 27 gy'emirambo egyakazuulwa abalala bali mu mbeera mbi balinnyiddwa bubi nnyo mulimu abakyala mulimu abaana kigambibwa nti crusade eno yabadde etegekeddwa Apostle Abraham Koroma yabadde ategese crusade eno munnange yaviiriddeko abantu okufa mu kitundu bakiyita Nukuru katawuni kasangibwa mu Monrovia ggwanga lya Liberia abantu gye baafiiridde beerinnyerinnyerinnye oluvannyuma lw'abayaayi okulumba crusade nga baagala okunyagako abantu ebintu byabwe munnange ne bafa mu mbeera efaanaganako bw'etyo ggwanga lya Liberia.